Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamu siza mwina baganda bange. Bana Uganda banange buli omu jana asinzira okubanga laba video eno. Amatendo ga Mukama Katonda asimye nze nawe okubanga tukyali mbakyasa. Tumwebaza olw'ekyengera ky'obulamu ate era ne twongera okumusaba. Akituwe atukingirize enkwe z'ababi, atukingirize n'ebizibu byonna ebikwata ku bulamu era atunywereze mu kumutegeera n'okumumanya. N'ekisinga obukulu atuwe obuwanguzi bw'okwenonola tuve mu buwambe mwe tuli. Abali makomera ne malwaliro tumusaba abasumulula okuva mu mbeera eyo, so ng'ate n'abalwadde abatugenzeeko emiyo gyabwe tumusaba agiramuze kisa. Bingi nnyo bye tuyiseemu, mbakulisaayo mu byonna ebibadde bigenda mu maaso baade mu kuziika Alhaji Natsantege Ssebaggala n'emikolo emirala na buli kimu buli muntu kyayise mu challenges zonna. Twekwase Mukama Katonda oyo atalemwa, bwe tunaamwesiga tujja kuba bawanguzi. Topiki yaffe ya leero egamba lwaki tukyali baddu. Nsonga ki ezitukuumidde mu buddu newankubadde nga abafuzi b'amatwale baagenda oba obufuzi obw'amatwale bwaggwawo twasigala mu buddu? Ekintu kino ntera nnyo kisimira ddala. Programu eno tugenda kulaba ebintu bingi. Tugenda kusooka kulaba background, lwaki tuli mu buddu. Then oluvannyuma tugenda kulaba ebyo ebikakasa lwaki tuli mu buddu. Lwaki nkugamba nti tuli mu buddu n'essaawa ya leero? Okusooka byonna, obuddu bwe tulimu babutusibyemu lwa system, ekkomera lye baatuzimbira erya system y'okusoma. Omuyimbi omugenzi Lucky Dube yalina oluyimba lwe yayimba, naye mu luyimba olwo baluyita Prisoner, yabuuza omusajja n'amugamba nti nyinza kukola ki okugula eddembe lyange, muwendo ki gwe nyinza okukozesa okugula eddembe lyange? Omusajja omuzungu n'amugamba nti teweebonyaabonya, tewaliyo ddembe, wabula buli kye tugenda okukola tugenda kubazimbira makomera. Buli ekinaaba kikoleddwa ligenda kubeera kkomera. Omuntu alowooleza okumpi alowooza nti ekkomera kye kino ekizimbe kyokka kye bataddeko n'ebisenge ebiwanvu ebinene n'egundi mwe bakwata omuntu ng'asingisiddwa omusango oba ne bwaba tagusingisiddwa, ng'agusingisiddwa actually kye kigambo ekituufu ky'okozesa. Kubanga waliwo omusango obutakusinga nene bagukusingisa, kuba oba oguzizo batoguziza ne bagukusingisa. Kati ffe tulowooza nnyo nti eno gye bateeka abantu be basingisizza emisango for any reasons, ffe lye tulowooza ng'ekkomera lyokka. Waliwo amakomera mangi nnyo, nga n'erisinga okuba ekkomera ezzibu lye ly'ekkomera erisiba emyoyo gyaffe. Ekkomera erikwata obwongo bwone libusiba. Kati nno mu Afrika eryo ly'ekkomera lye tukyabonaaboneramu. Ng'ovudde ku gano nti waliwo eryeruzira, waliwo eryekitalya, kati waliwo eryawa. Kati tuyina ekkomera eryasiba ffenna, including n'abo abatusiba. Kababeere balamuzi babakwata ne babateeka mu makomera, nabo bali mu kkomera ery'obwongo. Abazungu bajja ne bamanya nti kati abantu bano tuyina kubabba tutya. Ne bagamba tusooke tudizayininga ekintu ekinaabafuula abakkiriza gye tuli. Mu buli kintu ky'olaba mu sisitimu y'okusoma baalimbikamu ebintu bingi, nga bagamba bw'ono otulemu okusomesa okukuwambira mu secular education, katukuwambire mu ddiini mu nzikiriza. Omwo ogenda okukkiririza ebintu by'okubaganyaka ebirowoozo gwe wennyini nnyini n'obanga
oina wokomo okutegeera. Era ffe kati nga mu ddiini yaffe ey'Abasiraamu batugamba toyitirira nnyo kusuka buli lw'oyitirira okusukka ennyo mu kulowooza ku bintu eby'eddiini ogenda kkaafuwala ne bakukomekeraawo n'okoma. Tebatukkiriza sisitimu zonna zonna ez'okusoma ze tusomeramu eziri foreign muzirabe. Tekuliiko ekukkiriza kussaamu bwongo. Batudizayiningira ensomesa oba ensoma nga yo eyigiriza abantu kukwata bukusu. Era abakwata obukusu ku buli mutendera basoosowazibwa nnyo. Ffe mu Kurani eno mu Busiraamu tusoma ku basajja nga ba Imam Ambar yakwata Kurani yonna n'agimemorizinga at the age of 11. Naye emyaka 11. Era mu Busiraamu y'omu ku bantu abasinga okuba celebrated mu bamanyi abali celebrated ndi ku myaka 11 yeye amaze okusa Kurani yonna ku mwoyo. Bwojjeeno bwojja teno gye tusomye mu sexual education ha eyo gujja bagira. Nze nzijukira nga Museveni tannaba kuba nti afuuka presidenti. Akatabo waliwo akatabo ke twasomanga akabeeramu kasitoolika oba baakayitanga naani erinnya kati ndyerabidde emyaka mingi. Akaalimu kasitoolika Juma Saidi ne David. Nandi muguni mu somero ntandika butandisa okusoma mu somero bakatusomeseza mu baby class abasomerako ku happy hours basobola okubuulira naye baagendanga batupiikingira mu busitoli ne mukakwata kensinga okujjukira ke twakwatira mu middle class baali bakayita kasola ako kaalinga Cut David, Okagama, one day a man and a boy were walking on the road, the day was hot, the sun was in the sky. Yeah, kati, ako kasitole ifetu waka kwa tidamochi. Na henga, akatawa ako kalika book 3, nga baka soma primary 3 by then. Na heku wapia wazi, baka tu jina ngambu stories obumu ni tubu kuata ni tubu kuraminga. Echitekeza, we are very good at cramming and exactly ye introduction jetu wafu na muku soma. Era ne tubanga twasoma ekyo kye tusinze okubeerako. Okusoma kwaffe kwonna kwonna kwetooloolera mu kukwata obukusu. Omuntu n'akwata byakutte nga tebirina kye bigenda tayinza kulowooza nti asobola byeggyamu ekyamakulu. Era bw'omaliriza luli nabagamba nti twasoma nga ekisinga okutusomesa kuyita bibuuzo. Era n'ekikulaga ekyo ndi ebibuuzo biba bya mutendera ogwo omuntu byasomerera. Bw'amaliriza okuvaawo ne yeeyongerayo ku mutendera omulala ne bino bye yasoma aba tabijjukira. Bw'oba oyagala okakasa nti tabijjukira. Examples ate sikyayagala bawa zaffe bimutalina kye mumanyiiko. Okwatira ddala abantu abali influential mu ggwanga n'obalaba n'otegeera. Olwaleero nga wakutte minisita waffe owa finance. Umwami Kasaija wana lero. Olina akugamba nti ye minister wa finance. Neba kugamba is an economist. Ogenda kwe unya obanga bi yasoma mu economics. Atandikirwako wako omutendera ogwa wansi ya bitegera. Nga togenze eno waggulu gye yalaga. Bine bitandikirwako okusinzira ku policies zezakola ne byayogera ne byakola. Wotegerera nti ddala twasomanga kuyita bibuuzo eby'omutendera ogwo so si kwetikka kutegeera kujjamu magezi mu ekyo kye tuyize. Otunuulira abasawo asoma n'afuuka dokita n'akuguka n'akola buli kimu naye toyinza kulaba yo musawo w'ewaffe nti dokita wuuno akoze atujjanjabye ebbanga ddene yayize kaakati ebbanga lyamaze nga jjanjaba omulwadde bw'abaana buno eddagala erijjanjaba kati naye atandise okukola erirye. Ekyo tekiriiyo. Wabula ayiga kozesa lino. Ate kati bwe bikituuka ku waffe abe waffe abasawo be waffe tebamanyi na ku upgrading knowledge yaabwe ng'amawanga malala.
eddagala liggwako obulwadde bumu akaluka kayinza okukola mutation ne kabanga eddagala lyo terikyakakolako naye balina kulinda bali abalala abeebweru be bababuulira nti kati eri eddagala terikyakola kati ate mugezeeko ne kulino nalyo n'atandika okuligezesa. Naye nga y'okuyiiya agambe nti okusinziira ku experience gye nnina bwe ngatta conditions zaffe mwe tuli na buli kimu abaana baffe ka tusobola okubajjanjabisa ku kino bwe ngatta ingredient eno neno neno nsobola okugyamu kino ekigezaako okulwanyisa kubanga bano batukuleetera eddagala naye nga ne temperatures ne gundi ze bayitamu weather ye waabwe yanjawulo ku yaffe kati naffe katugezeeko okukola eryaffe nga liri effective okusinziira ne ku weather yaffe ebyo tebabisobola kubanga system of education tetuwa kulowooza etuwa kukwata bukusu netusigalawo bwe tuvaayo tufuuka ki tuvaayo nga tugraduate nze bulungi nnyo ng'era ovuddemu ng'ogenda kubeera mukozi aweebwa omusaala bo bwe baamala okutugonza mu ekyo ne bagamba nti otyo kati tumaze okubagonza bakkiriza system of education bajja adopti nze gye babatwala ne bajja ne batandika okuzimba ama factory abakozi baffe abasomye nnyo ne bajja babakolere babawenga omusaala ne tukomawo kati obwongo baffe ne bubeera bwe butyo ndi okusinziira baali tebasobola kujja batufugire neeno waffe ng'ate baagala okuddayo baconcentrate nga baagala okureducinga ne ku kosi z'obuvunaanyizibwa ne bagamba katubaleke beekwatemu bo bennyini nnyini beekolere naye nga ne betukozesa nabo bakolera ffe kubanga obwongo bonna bonna buba busibe omukulembeze ajja n'ayingira obukulembeze ne bamugamba nti okumaintaininga mubukulembeze kubanga ffe tumanyi tusobola okuinfluensinga buli kintu nti naye bwoba oyagala tukumaintaininga mubukulembeze nti olina okugezaako okulaba ng'opulandalinga resources okuva ewammwe ng'ozireeta eno obutereevu ffe ne tufuna tezibuuzibwa bwe tugamba nti ogenda kwewola ssente ogenda kwewola naye nga nekyeweewolera kibadde kirina kuyamba bo kubanga luli abakulembeze baalinga beewola azimbe enguudo zisobole okutuuka ku zi kampuni gye ziri raw materials ze ziva mu bikungule mu bitwale bigende eri nga bamugamba tugenda kuwola ssente ezo nti ye naye ziriko obukwakulizo bwe buti ne bwe buti ng'akkiriza buli kimu akikkiriza kati ne bateekako n'akakwakuliza kugamba nti bwonootuwakanya anti ebyo n'abalala abayinza okuba tulina be tuyinza okuzibula amaaso ate ne tubawagira ne bakugjawo oyo omukulembeze afuuka bw'atyo aba musibe naye nga bw'asibiddeko n'eggwanga lye kubanga yatambulizibwako ensonga bo bali basigala mu comfort zone ekintu ekyo kye kitusibye mu buddu n'okutuusa essaawa ya leero kati ne batutuukako ffeffe nnyini nnyini ono omukulembeze akwatamu naye baakutte n'agasijja kukisobola obuvunaanyizibwa buno obwetika bw'omu ti nanfuneyo nange abalala benkwata bannyambeko mu kusiriwaza abantu b'entwala. That is when we get a set of politicians. Baganda bafaba bakuguka mu kyoku mu byobufuzi. Nze bempita bannanfuusi kubanze mmanyiti characteristics z'omunnabyabufuzi ezisinga obukulu. Zonna zonna bwe nzisaami nga bwe ngendo zigatta ozirounding up mu kigambo kimu hypocrisy. A politician is a very good hypocrite. Era bwe batosobola kubeera munnanfuusi. Ebyobufuzi tosobola bisobola kati ekiseera kino kye tulimu ndi evolution yetuuka abantu ne mubanga mutegeddemu embeera gye muyiseemu conditions ezemuze muyitamu ebimu mubiyiga mu butali bugenderevu n'obiyiga naye nga tebagenderedde bikuyigiriza just obiyigirayo mu nsobi n'obiyigira omwo Katonda nga naye bw'akuyamba ebbanga ddene nnyo Afrika yonna naye njagala kati tutunuulire ewaffe wokka bwe obudde tebujja kuba buwanvu saagala tuwanvuye nnyo program njagala tutunuulire ewaffe wokka ndi emyaka 5 kati mu 8 tugenda gikoonola bukyanga tufuna mbu bwetwaze lwaki ngamba bwetwaze in courts oteekeddwa okumanya kye bayita obwetwaze kye kitegeeza n'okigeraageranya n'ekyo ky'olina ewuwo ku mitendera gyonna ogugwo ggwe nga kw'osookera kubanga otandikira ku ggwe wootegeera kye bayita obwetwaze
omanye gwanga eryetwala bwe lyeyisa n'abantu baalyo bwe babeera beeyisa ne bwe bayisa eggwanga lyabwe. Kati weebuuza ebibuuzo ebyo, awo onootegeera bw'omanya bwe beeyisa naawe weekyekinga olabo bawe weeyisa, olyoke omanye nti ku mutendera ogusooka ogugwo obwetwaza obumanyi era obwexercisinga bw'ovaawo gendako ku mutendera ogw'abakutwala. Then bw'onva ku gw'abakutwala mulyoke muddeyo ku gw'abali abasembayo be mutwala nti banene abawaggulu, especially olwayo gye mutaminganga international community. Okwo kwotegeerera oba obwetwaze bwe mwafuna bulina amakulu oba tebulina. Naye ffe ewaffe mu Uganda tugenda kukonola kati tubuzaayo nnaku bunaku. Tubuzaayo ennaku ndoza ssatu okutuuka ku lunaku omulindwa kwe twafunira obwetwaze. Naye mu myaka 5-8 kiki kye tufunyeemu? Kiki ky'olaba kye tutambuliramu? Abazungu baasigala nga bakyatuwambye, ne bakwata abantu abamu akagurupu akamu ne bakagamba nti bw'osoma bino osobola okuyitawokko naawe ne weenyiga kuffe n'otusembereramukko, nga kale otunulwako singa tuba tuzze ng'oli omu ku basooka okutunulwako. Era olwaleero mujje mukirabe nti ne bwe muba mukyaza bazungu abo, bazungu simanya papa ajja, simanya ani president w'ejindi ajja, lisiti etambula bweti, bannabyabufuzi be basookaawo ku mwanju singa abawakwanjulwa, bw'aba n'atambula n'alambula bayinza okulondayo amasomero agamu agasuumuseemukka naddala ago agalina amannya agenja ag'amaanyi agenda mu paalamenti n'akyala eyo, ayinza okusisinkana bakabineti ministers ne pulezidenti waabwe, bayinza okujjako eno ne banoonayo ko ku bakulu b'enzikiriza. Mwe abantu abasigadde mwe abawansi baffe, ffe tusigala kumulabako ku TV. Bwe muba n'amaala amangi nga wandyagadde omulabako, oyinza n'okugenda n'omuteega ku luguudo we banaamuyisa. Eyo y'embeera mwe tutambulira. Abantu bano bwe baasitulwamu bannabyabufuzi era n'abantu abagenze ne babisoma ne bagamba nti akati nze mbikugusa ate n'abitwala ng'omulimu gwe nga kaliya ye, abo ne batandika okukola omulimu ku lw'abakama baabwe. Abantu bano bazze bateekateeka bannansi ba Uganda mu kunyigirizibwa okutufudde abaddu, okwensikira n'okutavaawo mpaka essaawa ya kaakati. Buli kye bakola kyonna, buli kye bakola bakikola si lwa bulungi bwa ggwanga, wabula ku lw'obulungi bw'ebigendererwa byabwe n'okunywerera mu ntebe nga mwe bali. Eggwanga lyaffe liriko olwaleero pulezidenti aliko ne ttiimu ye nga bw'etambula, naye baakimanya nti okusinziira ku biriwo, kubanga bino bye nasomye mu mawulire amakadde nago nagaguddeko nga gazunga, ndi ensonga gye baawa eyammisa mwami Museveni akalulu akoowa MP saaka pulezidenti wabula akoobwa MP mu Ankole region gye yali yeesimbyewo, balyoke bakawe essaamu kuteesa newankubadde nga ki ekyamuweesa bannankole baagamba baali batankana obuzaale bwe era nga bamuyita Munnalwanda, ne bagamba tetujja kuwa Munnalwanda waakiri katuwono newankubadde tumubuusabuusa naye ate oyinza okutresinga yokko akatono. Ndowooza ne elementi ya ssente nayo n'ebeeramu. Era ekyo kye kimu ku byaleeta omutawaana Museveni n'akyayira ddala abanankole n'okubaggyako obugabe bwabwe n'obutabukkiriza kubeerako, kubanga baamukuba akalulu nga bamugoba olw'obutaba ki Munnankole. Abantu bano baayiyaayo kati bannaabwe abalala abajja ne bagamba nti affe tuzze kusoma kyakuwakanya.
okuwakanya ne gufuko omulimu gwabwe ogubasasuza. Nti bwe batuuka eri baba gamba munnange nno okusirituka n'otoddira ddala kiyinza okubeera ekyangu singa tuvaawo ffe. Naye ate bw'otumaintaininga mu buyinza wano naawe osobola okusigala n'ekifo kyo n'osigala ng'ofuna akasente okuva eri mwami Museveni, ofuna akasente okuva eri babalowooza be mwakwata eggalanga nga balowooza nti muliku opposition n'okufuna akasente okuva mu international community. Abantu abo ne babeerawo ebbanga lyonna bazannya katemba ng'ekigendererwa kyabwe kya kusigazaawo obukulembeze bwa mwami Museveni nga nabo bwe basigaza ebifo byabwe ng'abamuwakanya era bajja bakola ebintu bingi nnyo okulaga nti ddala bali ku ludda lwammwe abantu. N'akikola nemugamba naye gundi atuyiriddewo omubiri mbakakasa bannange tewaliwo omuntu ku bonna abo be mulaba ayiirawo mmwe mubiri yeeyiirawo asobole okusigala nga gwakuwangudde omutima ng'ate bw'azannyira ne paasi mwami Museveni okusigala mu buyinza. Ekyo mukitegeere nakyogera luli nga tetunaba kugenda wala naye kati mugenda mubiraba. Bangi nnyo bannange mwebuuza lwaki bukya lubanga lwa mmindi ku kaseera kano ke tulimu buli muntu yenna yenna munnabyabufuzi buli munnabyabufuzi lwaki mulowooza buli munnabyabufuzi abaddewo before the coming of People Power and the National Unity Platform obulwadde bwo obuzibu bwe bwonna bwonna abwolekeza National Unity Platform mwe mulowooza lwaki National Unity Platform yefuse old man out to an extent nti oli asobola okubeerawo n'aleka NRM ekyonyeseza abantu nga bwe tugamba ebbanga lyonna naye n'agamba waakiri NRM esigala n'enwanyisa National Unity Platform. Ensonga ntono nnyo ate nga tutambula nayo lwakuba tetugyetegerezanga. One ndi bali oredde bassa kimu ffeffe kaffe tuvuddeyo ate ne balaba nga tuli determined okusigala nga tulemedde ku nsonga y'okununula eggwanga. Bakoze ebintu bingi nnyo batuplantinzeemu abantu bangi era tutambula nabo abasinga obungi tubamanyi because tumanyi ffe ekitambula ng'embaata eba mbaata buli ekitambula ng'embaata eba mbaata tubamanyi bonna bangi baleti tezibava ku mitwe majority of them tebava ku lusegere lwa Kyagulanyi buli ddakiika babeerawo okujjako mu bintu ebimu nga bwe mwalaba abamu baatwabulira ku lunaku lwa independence eri yaggwa kati omwaka gugenda kuwera gubuzaako ennaku ssatu naye mujjukire ekyaliwo era bo bennyininnyini ne bagenda ne bakikolera ne kakuyege nga bakitambuza ku mikutu ti kati yabadde ludda wa babadde ludda wa banne bonna nga babadde bamulekeredde tiyabadde eka mujjukire ku boda boda ng'addukira ku boda boda Robert Kyagulanyi yaliibwa omu era ne mukwekalakaasa okwo none of them appeared not even a statement about it. We washed it off but I'm bringing it back just to remind you that we don't forget. We are in a revolution. In a revolution you cannot afford to forget. Tewoyina kwerabira kintu kyonna ng'oli mu kaweefube w'okwenunula. Waakiri kitunuleko kiyiseeko amaaso naye ng'okiwandiise. Kye nabagamba luli nti mu kifo ky'okwonoona obudde nga tuyingira kano kano kaweefube wa electropolitics nga tugenda mbina ebyakamyufu. There are many games that are going to come up. Waaki twali tumaze okuyingira mu katego k'abannabyabufuzi ng'era we basobola okutufunziza n'okutunafuya. Indeed, there is an impact. And it is very evident with you.
baganda banga ba following ebintu bino era abatambuza information gye tutambulirako. You're still falling in traps is abantu bano mpola mpola naye we shall keep on reminding you. We shall pat on your shoulders and call you back to the struggle. Ebintu bingi nnyo ebibalabuddwako wakati mu kusoomoozebwa oba olw'okuba nti fenna naffe tuyigira ku mulimu. At a certain point, we've found ourselves fife nyini nyini nga tulabinga rough shoulders. Lwaki? Ebintu ebimu nga bijjanga onaakirabye bw'ati, onaatakiraba bw'ati, okakana ne mufundikira nga mukuubaganye. But the best thing is that ne bwe tukuubagana nga ffe tukyalinawo that binding factor. The fact that tukyalina omuziziko gw'abano nga tebannatuvaako. Tugenda kusigala nga tuzannya kyekimu. Ne bwe tunaakuubagana era tujja kusigala nga tulwana ti at least tetukkiriza tuteebamu. Kyova olabanga mbeebaza nnyo baganda bange nti ne bwe tuyomba ne tutuuka wa. Oli ne bw'ali yayogerera munne ebigenda n'ebidda. In the end, tetunnafunako agamba nti nze sikyali waki pipopo. Era akyogera ekyo abatuuka ku eyo extent be bali be baatuplantingamu nga mwami Museveni abateerako condition nti in the end oteekeddwa okweyogera, oteekeddwa okuvaayo mu public ne bakutegeera. Bwe kikulema nja kujjayo, bwe nkulemererwa ngenda kumaliriza. Abo tebaba wagundi ndala. Era buli muntu gwe mulaba avaayo n'agamba nti kino buli omu ajjira mu kakodyoke okusinziira ku ntegeera ye ng'omuntu bw'akibala. N'agamba naye kati ngenda kuyimirira ntya mu maaso g'abantu mbagambe ate siri wakiri kansigale nga nkama fulajinga kankole eno ngitwale ng'ensobi. Era okwo kwe mulabira abagamba nti I subscribe with the National Unity Platform but when it comes up with a decision egamba nti mubadde abantu babiri mbadde basatu this one becomes a better candidate than you, tekikufuula mubi, oli akusingako businzi. Ate ekirala mukimanye nti this is a run ey'omulundi ogumu yataamu emu. Singa omuntu aba ddaladdala nga asubscribinga n'ekibiina ng'era kkiriziganya ne principles zaakyo, asobola okugamba nti omanyi kangumiinkirize kino ekisanja gundi agende. Nja kukolagana naye kubanga twagala kutwala ggwanga lyaffe mu maaso, twagala kunonola ggwanga. That is olutwogerera ku mutendera gw'ebibiina by'ebyobufuzi oba gwa bannabyabufuzi. Abakkiriziganya nti tukkiriziganya ne National Unity Platform nga gwe tewajja mu National Unity Platform kujeeyambisa kubwa walaba nti amasannyalaze kati gye gali, nga tewajja kujeeyambisa nga madaala, naye nga wajja ng'okimanyi nti oyagala ebigendererwa byo bikwatagana na bino. Bwe tulonda omuntu nti gundi yaba agenda, ekyamagezi wandibadde ogatta bugasibwa ng'obukubu bwe ne mukolera wamu ng'abantu ab'endeemu. Era osobola okwejoyinga kyakusingako zandibadde privileges ziri. Nze ndowoozaawo kyandibadde. But because of our selfish interests, abantu ngaba mu buli omu ajja nti nze njagala kufuna mulimu. Jukira, bannabyabufuzi bali be basettinga president. Ndi bwe baayingira, abajjanga abaweereza ng'ababaka baatuuka ne gufuuka omulimu. Nabagamba majority of them are lawyers. Others were business personnel. Na ye ne business zaabwe baziggala dda because eno business yeetaaga okuteekamu. So ng'ate era member wa parliament talina kyassaamu okuleka essuuti ne ssente z'amasuuti bazibawa nga bayingira mu parliament. Ssente z'okukyusa wardrobe zaabwe bazibawa. Kati oyo omuntu agendera ku ekyo n'agamba omanyi nze ka ngende nkyuse essuuti zange. Nemmotoka bampadde ya miliyoni 13 ne bampa ne n'allowances nzifuna naki. Jukira mu parliament oba ayogedde oba tayogedde
kasita ya ayitira uko wali eri na signing anti abaddeo ne bwa ya signing na bana na afuruma bakugamba abamu bajja ne ba signing ne bagenda mu cafeteria na amaliriza na avauna agenda ngato ininye ku parliament the members of parliament babadde bibiri bina abiri mu musanvu but if you go ku answered no nyola biba mekaba aba contributing mu parliament it is accessible esawa ya lero tufunye na advantage nti parliament ya fosobola okujira banga bali mu live session ku Facebook nola bo mubaka wo mwali talimu atesa tatesa chovola ba mwami seven ye ya saba tinewe mumuwa ibidomola and indeed esala ya mwami seven obo kusaba kwene mukwanukula ibidomola ne mbi musindikira Buboya galoka kasanti member wa parliament ebisinga bidomola. Linda nga wali womulamwa oguleteddwa omuntu. Nga omwala bachi agula nyinga ayogera ku kyoko komya abo baganda bafa bali staka mawanga nga China. Oru wali yotegerere ebidomola kubanga wabiwulira byonna nga biwawala. Meaning byali empty nga temuli mu kirimu byali n'okuwawala. Ne bajjayo kiriya picture eya mu 7 ya 7 and indeed twachi muwa. Ngaba na Uganda. Duachi ngamba tuachi muwa. Ubufuna njizi wabutu kuata kofe na okurektifying ensobi yeyo. Duachi muwa ndiba demo kiliza abantu wabu nebaja anopposed. Bamemba bali anopposed haba movement. Haba iti rivu Mubitu nduwebio chemotegeza jebava. Teri yoba ana bali muku magezi gasobola gamanti nsobola kwemili ya mchifecho wentio. Na ye, buli chiba ni ntani kwa chiba ni nkomeriro. Na vubu de buba keredde. Lwachi, buli omufe batu nuri denga avarabi. Tuzine chigende lewe chigende okusikomo kwebio. Chufola bamba gamba. Ndite mruoza ndi ate, avarabi ba National Unity Platform. Bamba, nabi abufuzi be Uganda boka. Na ye na abana avarala ba beneficiaries aba wa guru. Ato olusi be mutero okulowooza nnyo nti be balina okubayamba aba international community olwaleero aba abantu mwe nga mukyali mu mbeera eno ey'okulwana essuubi lyammwe mubateeke mu ttono ddala ddala mubateeke mu ttono ddala nga bwe nalabula nti temuteeka ssuubi lyammwe mu muntu yenna abadde na mwami Museveni ono naweza emyaka 10 Obanga amuwagira, obanga amuwakanya. Aba wagidde Museveni n'aba muwakanyiza emyaka 10 consecutively. Temumuteeka musuubi yenna nze mbabuulira. Mubeereke suubi tono nnyo. Era abo mubo mujja kubalaba nga banjawuloko. Boteekeddwa okussaamu essuubi. Mujja kubalaba nga banjawulo. Naye era mu byonna kirizo bagaana. Butawa yoko eno nulabu ebetu se. Gwewe njini njini guto tekedua kwenyoma. Kubanga, cheva ito kwenu nulamu nchuka chuka. Bulichimu chichuka. E wabade gundi. Duacho bala nyonti ate kati ngabu wabade nti yali wano. Kamubale yeyongire kulidye dala. Kavanga kamundabe. Gwone bala diyo kuda wo wabade. Kubasi ngo chiteka mumoti maguo. Chichuchemba gamba bulijonti. Revolution yeno tujikirize vire ya fe. Let us own this revolution. Everyone should own it. Umanyenti gwecho necho kukola. Gwote kedo chikola. Na hivu remoteke subi mubantu bano. Banji. Zentunu ila posiza abantu kakati. Ezobu sungo uyitirivu ili yaba member wa parliament yaba mubeba asude ni vajdane decision zendala. Obu sungo uwe mubata deko uonji. Obu sungo uwe mubuva kuchintu chimu. Ntibu waliwe sigate uerekera yo. Uwe mwali mube sigate muerekera muka antuka no. Chufoda baba wakute by surprise. Singa muerekera mu mwandibadde mukitegeera nti munnabya bufuza aba munnanfusi anytime afulumya statement ye kusurprisinga nayo inakubira nawe ngoli ready for that surprise watajireta nogamba ke
But still, ne bwatajireta you will be surprised. Lwachi tajirese. So, dealing with a politician, you should always be prepared for a surprise. Aho tojia kuera likirida, tojia kugwa mumani, tojia... By the way, inano kubanga toina na budde bumuvuma. Toina na budde bumuvuma because whatever they are doing is expected. Gubuvuna anyizibu wapo bulirudawa. Gwenga gwe, abadde tatadde nyo budde bumuvino. Oinechi zibu chimu. Choka choka. Is to identify those that subscribe with you. Ambition. Gwo gamanti wa signing wafuka member wa National Unity Platform. Echo National Unity Platform chetu te, chesaze onti chetu wara. Oboyo gwe wade, kubeira specific. National Unity Platform gwe wade kadi. Manya azale chibiachi wongerida. Oba mufu, oba mubi, oyo gwobo genda na ye. And our campaign should be, let us stand with the National Unity Platform. Those who have subscribed to National Unity Platform. Itagala mugenda kuba mulie wonyeza. Itagala mugenda kuba mulifunye kwebio. Ngatoda muna kwera likirida whatsoever. Mwami Museveni, never ne. Bakola kawefubo okulaba ndi baba suze ekintu kino kintu kye baba suza si kibiina kiri era bino bimula baba tunuza simanya gundi ono msajja atwani gwe ba mazokutta kibalama baba tunuza mu kibalama so that mutu usane blame mutandiko kujiteka ku kibalama likes some of us had started doing cause Chibalama yatandika okwogera ebintu ebitakwatagana. Abasinga obungi mwagaana okumanya n'engeri y'okumujajingamu. Akubuulira n'akulaga ekyali ku mutima gwe. Buli kimu, before Chibalama okumuteeka mu ngalo zaabwe bamukwateko bwe bati, yababuulira ne situation ye yali eriwo. Kati ku ssaawa ya leero musajja wattu bamutadde mu mbeera, emulowoozesa nti bw'anaayogera ebyo bye bamugambye ayogere, lwe bagenda okumuta. But it is not the case. Right now, actually, Chibalama bali mukumwogeza ebigambo so that Chibalama abata. So si bo kumuta. Yalo waza bagenda ayogere ebyo bamote. Na ye bo bamukoze santi biyogere osobola okututa. So that tumora abantu bakufunana wika. Daya singa wachiri atule mukuta katumudikiria lingo kubomu luwade womutwe. Temwala banga kositera nyanzi bali meriru okumutu alomukebera. Tamali minundi tebali meriru okumutu alomukebera. Ono Chibalama bajatu kichisira baga miti achitofu yeba mukebere. Ila bajia mukebera. Kozi ye muwambi awede mirimu. Atacha ina wadeka refereji. Kona. Okuja kechandi bade refereji ye chigambochi. Atechi sobola kumuyamba. Nga muko nsidari nze vigambo vya yoge da bifonga tebanda muku wata. Mwewe nyini nga abantu abandi badde bamuwulirizaako mwandi badde mujjukira ebigambo bya yogera nga tannakwatibwako ne mumanya Chibalama mutufu ya Arua nuno musajja watu ali mukiriya linga amanyaga abamutulugunya oba abagendo mutta kubanga right now kicho kyaliko kya kukiriya linga amanyaga abwe ye taski jaliko nainga mbongo bwe tachimanyi nti jaliko yaloza nti kanchikole basobola okunda kumbe achikola asobola okubata. Bino vya nana, lwachi vikalubidida baganda banga basingo kubidaba. Lwa kubanti putuari tulimu kusoma. Tuwa soma basinga netumarako. Nga tusomye, tetu analyze nze system ya kusoma jetulimu. Iyo system tetu kiliza kuruoza, itu kiliza kuraminga. Katibu ujigoberele nyo, you could excel. And we produced very many lawyers, very excellent lawyers in crime work. But not those with the reason. Echo chechizibu echiriwo
ndoza mwala baluli I think gwe gwali omulundi nga gwa kubiri okuddamu okugezesa kusegona omuntu n'amulabako n'otegeera kye bayita amagezi ga looya n'omwawula because asobola okugattira balooya abazze abasaidi zonna n'agattamu n'omulamuzi kubanga naye abajjidde ku saidi y'abali n'agattako n'ono muvuwa waabirwa gwe bataddemu bonna segona omuntu omu abamala abagatta n'abakumaliramu amagezi bonna bonna kati they are not many kuranga ya segona si bangi mu balooya kyovolaba era tetulina wangi we twali tukirabye tetulina wangi we twali tukirabye nti buli mirundi egize nga gibeeramu ogenda okutunuulira ng'olaba abamu balooya osobola n'okugamba oba nandyekiikiridde n'omugoba naye abadde akulipresentinga mu kkooti lwaki tebeewa budde bwa kulowooza basinga kumanya kintu kimu kukuraaminga kati ekyo kyekizibu kye tulina National Unity Platform olwaleero bagiyuuya nga taye tebayuuya National Unity Platform eno bayitirawo ko obuyitizi kubanga bagimanyi nti kyekintu kye twakasembayo okufuna ekintu ekibafuukidde akayinja mu ngatto ye idea ne determination gye tulina ku kwagala okwenunula kubanga eyoyo si ya National Unity Platform eno idea y'okwenunula ye nannyini National Unity Platform so si National Unity Platform kubeera nannyini idea ebyo bintu byawukanira ddala lowoozaamu kiki kye wasooka okufuna ku byonna bwe baba buzadde taata n'omwana ani afuna erinnya lya munne kati mumanye nti bano balwanyisa people power balwanyisa maanyi g'abantu balwanyisa kutegeera kw'abantu okubuuka kwabwe ekyo kyekintu kye balwanyisa kiri gye tuli ffe naffe okumala gagenda nabagamba baafuna omukisa nti kati olw'okuba wano wetugenda weetaaga political vehicle ne twatoptinga political vehicle kati baagala nnyo tusindiikiriza okutulowoozesa nti buli kimu kigenda kuggwera mu ki electropolitics fe electropolitics is and will always be a trigger egenda tutwala ku ki kukwenunula kyovolaba mwami Museveni electropolitics abannamu erinako amagezi mangi nnyo kubanga ye wa prosesi yakwetegeka electropolitics wa process eyokwetegeka ekitali ku revolution njabbalaga lwaki electropolitics ojja kuba nti kati wetaaga party one party registration ya controllinga ewa registra mugenda ku subscribinga muli answerable ku electoral commission buli kimu eyo yona abakwatirayo buli wantu abakwatirawo mwamuyita mu nkowa ne muleeta National Unity Platform naye nga yali amaze okutusibira ebweru ng'amanyi nti kale newankubadde puresi ejja kubaawo n'abantu bantaddeko amaaso ne International Committee ntaddeko amaaso njja bakkiriza bajje nga people power na electoral commission ezannya akazannyo kaayi tandika okubabuzaabuza ne mwaka bonero kaliyo ne mukaliyo ne mukole ekye mukole etya ne tukibuukamu kati n'agamba omanyi kambeetooloole wano twabawoninga ku kya national ideas ezo nga muziwaayo bannayuganda era kino ze mbagamba nti ebbanga lye tunaamala nga bannayuganda tetunnakoowa kintu kyakutuwa bintu bya bwereere nga tetukooye bintu bya bwereere tugenda kukozesebwa nnyo ensobi tujja kukozesebwa nnyo ensobi waliwo eddaffe nga tukula waliwo akayimba ke baatuyimbiranga okugezaako okutugaana oke waliwo akagero aka ekiri ekyawa abaana b'eggama ne kibawa oba kyabawa mpande omwana ow'ekyejo ye mpande n'agirya kati bano abataali bakyejo
Bobazi sikazaga mama tugano kumala gali yali aje patuwa de. Katiba inkube itia baga loko tamu na chika nanti hamu mpimpande zange. Nga manoba wayo awayo ya agenda. Ngono we chejo kali chejo ya jiri deda. Akayimba akoba mwaka ulirako. Mwana olinga akaba ntio ndabiranga mama chiri omulangira. Ntio mwana ogwe ya gala chiri omulangira. E chiri chimulide chiri omulangira. Chiri vao mpite. Kwa gala vya bwerere. Fibatu woni ngobutamalaga kuatanga chintu mtu chakwa. Kubango ino kumanya. Chichi e chiri emabega wachino. Chichi echiri ya mavega wachino. Luachona ya galu kukulida. Feva, buati. Newa na Uganda. Banji baba jako nini namba za mwe. Nga baba gambi mkulevi vina si baba genda baula sindi. Banji baba jako nini namba za mwe. Mba genda kuwa wa mere. Right now. Museveni ya zene. Ne gundi. Ya zene achi. Ya zene mikono. Mbumuwa mazoku mwendo osinga. Abantu milioni tano. Mwere muhungu. Kati, why would he do that? Ngokunja kukwa galo kubala ganti. Abantu ba voting overwhelming. Yetegese kubba karuru. Na ye, ireyo ye muku signs is a government ye mazo kugwa. At the peak of everything nga dictator agwa. Bonaba good. Baholding zenga elections, generations. Abamu batta neva gondi boponeti babwe. Like the late Saddam. Yata natta neva kodomibe. Kuba bali wa mwesimbieko. Echa dirira akalulu yakawangula. With 90% nga ye competing nga yeka. Saddam competing with Saddam. Oh no, we gundi we. Wa Egypt yali yakaka wangula na ye 100%. Most recent uno Bashir mwamula banainga akawangude na ye ukasitotegeke ebyo ebintu ebyekijega obotu se wasemba yona bagamba state eita mu stage zitano na ika state toka mu stage yoku tano ne boleta chi ti waba ochi cha sobola ji savinga ebegenda mu downfall te wali yo recovery kagende lilingo mukadda akoga mu downfall stage te waba mu recovery ne bobo yagala nyo kati olaba binome nana mu 7 byalaga zezo kicks over dying horse. Era mbugiona atambulira mu bufu bw'abanne bwe bakola. All signs. Nga dictator agenda gwa. Njaba gamba. Gaddafi nga agenda gwa. Yadira mutabani we gwe yali atadde mu byalinga abatabani we abateeka mu maje. Simanyo bano we wafe bwakoze. Nagena nga abakuza n'abakuza bakulira PPU we bakolera bicho. Kulasti gwe yali asinga okwagala ko omwana we. Yamufuula political advisor. Amufula advisor musonga zebyo kwerinda. Kati simanyo ba eyo stage mwa Museveni wafe yaji tuseko. Na ye, buye kebera na yai na mutabani wenga. Ya mwa, ye mwa wa magezi kubyo kwerinda. Ama nyeti alimbufu wa Muganda we. Gaddafi, sponsor wolu talorwe. Bino vine vyo kwa galo kwe dikire ya ringa mkaluruka na akasemba yo. Ngo muntu ayagalwa ennyo era alondeddwa ennyo. Buli dikiteta yenna agudde ebyo byekkubo lyayiseemu. Nabagamba ebintu byaffe biriko omukisa. Ffe mu Luganda tugamba asamirira amaddwayi ga mbogo. Naye ku mulundi guno. Principal waffe abali ku mazima yeddira mbogo. Mwana wa mbogo. Kati mwami Museveni alina okukimanya nti. Asamirira amaddu ayiga mbogo. Abantu mugenda ne mwewuunya lwaki
FDC of all parties yesingo kukuba national in platform yesingo kujirwana ngota de bali NRM FDC erwanira ku front season nange rwanyisa national unity platform okusinga ebintu ebirala byonna okusoka byonna ngenda bawe ensonga lwaki bwe kityo bwe kiri ekisooka okujja kwa national unity platform oba ne people power kwateeka FDC ku sideline neva mu position gye yali yochupainga mu mitima gy'abantu bana Uganda be yali yafooling edda kubanga bana Uganda batoka ekiseera ne bagula idea ya FDC ngaba Museveni we bali bagiteeseteese kubanga bagamba ndi tebakola FDC lwa nsonga ndala naye bagikola esobole okunafuya abantu nga bayina anticipation nti abantu bajja kwagala nnyo ekibiina oba opposition ekoleddwa ng'evudde mu ba Museveni nti opposition within ourselves ne bakuriyetinga FDC indeed kyakola and believe me oyinza okuwakana na ye bukyanga tubaawo mu gina emyaka 30 kati jigenda 35 mwami Museveni gye baba yeredde mu buyinza the most successful politician has been Kizza Besigye. He has played his cards well. He camouflaged and played his character and he perfected it. Even up to now, watch aliwo abantu abakyasobola okusibira we mitwe gyabwe. Yajjanga ekigendererwa kye ayina okunafuya one. Buli politician avaayo nga ali ku ludda olubawakanya. Ky'ova olaba, FDC yasimba amakanda mangi nnyonyo, naye amaanyi gaayira teyagateeka waabwe. Amaanyi yagateeka mu regions endala zonna zonna. Amakulu batagetinga abantu abandivuddeeyo nga mugenda okubawakanya mu kintu kyabwe. Ekyo kye kyali ekigendererwa. And indeed, Besigye sold out. Fabata ina maroboozi gasobola kuleekaana kuogera kuwulirwa because not all of us are lucky. Firandoza abantu ngaffe tuyinza kwebaza Mungu kututaasanizireta ino social media kubanga kanange mwali bade muntegererawa nze okusoma kwange konna konna nzize mpita muhambo gunene mfuna bufunyi mukisa nenyiga wali abasi abaline tutumu oboli yawo nemfitingamu for reasons best known to God naenze ne weba secondary school je nasomeramu it was a good school amongst the best naina gendo jigenda munga nze primary je mvudde ne muline somero nga muli somero liona liona lirimu abana 12 nga tulimu abana abaita mu primary school yange jendo aba bana ne tubeerawo mweye mbeera era bwe tuzze naye bino byonna twabyogeranga kati batono nnyo nze nga be nasoma nabo abamu bwakula baonaga ekintu kino wakiremerako mpaka essaawa ya leero majority of them are just realizing bye nalinga njogera nga bimaze kutuukawo naye luli eddoboozi lyali terisobola kuvaayo lwaki gwe tewava mu ssomero liri omuva abangi ne bw'oba oyogedde kikyo tekisobola kusawundinga kinene. And it has happened. Nze nawona ebintu bingi nnyo bye njogera. Naye ate omuntu omulala akyogera luvannyuma nga wayiseewo bbanga. Oba najjala kikayifayinga. Naye ng'omugamba nti singa oddayo n'okebera mu video yange ne biba ya myaka 2 emabega. Ekyo ekintu nakyogera bwe kityo. Kati abasawundinga always bwe batyo babeera. I told people nti FDC eno tebaagikola lwa kintu kirala kyonna. Era egenda kuzannya omuzannyo gwayo kunafuya opposition kutta mwoyo na kusika mutima gy'abantu babeesige nga bwe baafuna erinnya lya Besigye ne libeera nga lye likulu
mubesige era ne mubesiga baba kumide mu kibululu ekyo ekyo wesigwa nga muluwoza wali womulamwa naye nga ate ekiko wunyisa nti ekintu baadde nga bakizanyira kugundi nga mukiraba dino ne bakibakola bwe bati nenkya ne babaddamu ekintu kyekimu waite emyaka etaano ne babaddamu ekintu kyekimu nga mulaba nga naye temulina kyemufaayo mpaka okujja kwa Kyagulanyi ne people power bwe situse netandika okwogera ebintu mu butuufu bwawe bwe biteekeddwa okuba awo ne batandika okuzuukuka ne mulaba ne bwe bayisa Museveni bwayisa opposition ddala ddala kasito jjangu oli opposition ddala akuyisa atya mukirabidde ku Kyagulanyi nabagamba nga kitandika bukyaluwanga lwa mindi tewali wali rani yonna zo by election oli asobola okunzijukizaayo mu by elections zonna ezaali zibaddewo erwa Museveni gye yali yenyigiddemu obuterefu n'aginoonyezaamu akalulu erwa Museveni gye yali yenyigiddemu obuterefu n'aginoonyezaamu akalulu yenyini nyini najja ne yesitula n'ayingira obeko ku eyo yali by election ye Kyaddondo era nga ategedde ndowooza nga bamulagudde nti nno kati ono ajja nga bwe baalagula erodde nti omwana omulenzi noonya omulenzi azaaliddwa abaana anaakujja mu buyinza azaaliddwa mu bitundu mu bbanga bwe riti Museveni ye musajja mugezi nti eno revolution agitegera osinga abantu abalala bonna bano bemulaba boogera abasinga tebanategeera kiki kiriwo naye ye Museveni yalaba dayikiziti yedda kasita yalaba Kyagulanyi ng'alemeddeko agenda kujja ebyasigala nebisigala bino byakwekaza mundeetera muti omuyimbi kakati oyo agenda kuyimba eno si palamenti si yakuyimba yeekanga gwajereze amuyiseeko akanda kujerega ng'eno kwe tugenda mu maaso ajerega bwe tugenda mu maaso naye nga ye mu mutima gwakimanyi nti ekyajja kyajja kumumalawo akimanyi bulungi kati FDC mu mitima gy'abantu yali esimbye amakanda nga bw'olaba people power bwegasimbye kati bwe mujja people power FDC eyina okuvaawo jjukira olwo abantu babuuse era mulaba abantu bwe bamala okubuuka FDC Western Union n'egijjamu omukono n'esigala gikozesa nga ddami bagiyisaamu buyisa information kuwaawaala buwaawaazi naye Western Union yagijjamu dda omukono dda nezimba ekipya bino nze mbyogeranga nze jafa sinze mwogezi wa National Unity Platform naye nze neyogereranga wa people power Western Union yajjamu omukono mu FDC nga mumaze okugizuula nti FDC ebadde ebazanyira ku bwongo ne bazimba ekipya Alliance National for National Smanya Transformation NT banja abatabyagala biwuliriza naye era naye mubadde mwagala jiwa chance ezanyire ku bantu ku bwongo nga FDC mugizuuge mugizuule luvannyuma te naye bannange kyekimu kyebadde ekola nabagambye ku ntandikwa ya video eno nti ekitambula ng'embaata eba mbaata ekitambula ng'embaata ebeera mbaata aba basajja tebaagalanga kukuva mu buyinza bayiiya buyiiya bikolwa bya kwongera kuba nafuya na kwongera kwenywereza mu buyinza ebbanga lyonna kati bwe musaidilayininga FDC amakulu abantu bwe bagibuuka ne bategeera nti kibadde kiwaani nga bagamba nti omanyi amulya ati muliwa nga baleeta amulya ati nga bagimukwasa kati gwe pulezidenti waayo olwo nga bakulaga nti ne mugisa muntu ali disgruntled nnyo bamuggya ku bati obwa pulezidenti ne babuwa amulya ati atandise ekibiina kye bwe yali ayoola kuriimu ng'oggyeko bano abagenda bagoberera nga bakasiyano wadiri ng'ayoola kuba kati abo bakasiyano wadiri bamunyonyola bunyonyozi nti omanyi nti kiri ekibadde wali kati kino kyekigenda okuddawo bw'osuula obubonero n'ogenda eri owedde musajja atu n'agenda neyerabira nti bano baasuula be baamuleeta mu buyinza lwakwerabira
Baganda bagamba nti obwerabiza omwango bukuyisa ku malaalo ga kitaawo ng'ofuuwa oluwa. Kati oyo naye n'agenda nabali n'atamanya nti ye jjanzi ziri nzige. Tubadde awo awadiri bamuwadde ono gundi ano akasiya ano ani amuli ati bamuwadde kati naye azimba alowooza w'amaanyi. Bajja bakisembereza mpolampola, jjukira bo bano balina kye bayita ejjirikiti. Ejjirikiti ffe gwe muti kwe tusuula embwefudde. Ekintu banoonya engeri gye bakigonnomola ku Baganda nga bulijjo bwe babakozesa ng'ejjirikiti n'abamawanga amalala. Olwaleero njagala mutunuulire. Amuli ati salaamu musumba, ani ono omusajja ono naddala mafaabi semujunganda ono kisosonkole yaani omulala waliwo ono kidoomoole weegundi mugaati gwa bata kati si be balimu ng'abaamaanyi waswa biriggwa be balabika nga be baamaanyi be baakikwasa kubanga mwe abasigadde mufuuka jjirikiti kati tekikyayina mulamwa tekiyina mugaso bakibasuulako era mwekyeyambise bakyeyambise okwongera okusiiga enziro nga bwe mulowooza nti kati nammwe kamuleekaaneko mulowooza mmwe baamaanyi tekikyayina mulamwa so awo empalana ya People Power ne FDC esimbulira awo mwabajja mu kifo mwe baali mu bantu ekirala bazimbibwa ku musingi nkugambye gwa kunafuya opposition eyororo balina okugizannya ne lwankubadde ba key players baavaamu bano be bakisigadde balina okusigala nga nabo abebakisikiza balina okusigala nga nabo bakizannya ensonga lwaki mubalaba bafaayo nnyo mwalaba wano ono omukyala Stella Nyanzi baamala kumukomako naye yali abulako katono nnyo ku sho eddako kweyambula kubanga ekyo yali akimanyizizza abantu and we were not going to be surprised. That is how desperate these people are. Baino okukola buli kimu. Ate nabo olw'okumanga bapya bafu bajja eri mwami Museveni. Kati nabo kye bajja batandika okubeera ab'amaanyi. Jjukira kati bali abaana b'engoma bavuddewo. Kati nabano bakibasuuliddemu. Bagamba wakiri omutema ne gubanga gujja tegukyawera nga bwe gwali. Naye kati kagujje nga guwerako nkola byenneekola byonna byonna okulaba nga nsigala nga nkyali wa mugaso mu kibiina. Ne batamanya nti wadde ki bakolako katono mwami Museveni abadde abala bakoleko katono kano kaaguno omwaka so that ebbanga erijja kiri ekitegekeddwa ekya anti ekitutte kuliimu yina and by the way ne besijja abadde ajja kukijoyininga singa tubadde tetuli ku kya revolution kwenunula nga tugenda bawo omukisa okuddamu okusajjalaata besijja abadde ajoyininga anti I'm joining my former comrade ate kakati ideas tuzifaanaganya bikibikibiki kati jjukira eno kino bakirekedde bano basajja bato bagenda tandika kukaayana mutandike kulaba nga bavumagana gwe totegeera nze se mwabeeyo temuyina mulaba mwefunza nga mwefuma bwe mutyo mpaka nga abeesijja agamba omulamwa guli wali eriyo eriba intellectuals jjukira ono intellectual bamuzimba bagamba talinayo bbala lyonna yabeerera magye nga talina kikyamu simanya n'abeera wa nga takola kiki that is how they were trying to sell it out. Nga ne bwe bakitusunze kya Museveni nga atunda BCG abadde ayagala mukazi wa munne simanya kakati bikibiki ne muda ku ebyo n'abakuumirawo mu nkume y'ekisiru mutufu tulwanyise nnyonnyonnyo tufune enkyukakyuka kubanga ne system y'education kye kimu ku bintu bye tulina okulwana okweggyako tugikyuse tutandike okusomesa ku baana okulowooza toyinza kujjawo okusoma kuli practical n'okusikiriza kuli theoretical n'olowooza nti onoomalako wetika ebintu by'otolina makulu ku byo mwe mukimanyi nti mwenna abali wano abaasoma mumanyi embwa amannyo geebeera nayo nti embwa ebeera n'amannyo dental formula y'embwa ogimanyi erika amannyo ameka okimanyi nti muzimanyi naye gw'olunda embwa ogenda kulyanga yo naye obiyina mu mutwe gwo. Bangi mumwe mumanyi lwaki Japan yakuba lwaki Amerika yakuba Japan. Nenze mbagambye mazo wano emyaka 16 mu Japan. Ne Nagasaki ne Hiroshima sigendangayo. Kati weebuuza mu bwongo bwange byansuliza ki nga ntunula.
kuba nagendo tuuka wano nga ne bannanyini ensi iyo si ye story gye balinako obwo interest. Naye ffe waffe ebyo tubyetikka. Kati esawa ya leero tutambula mu kintu ekitalina makulu era kwajja mu guno nga bwe bagamba nti tuli mu mazina ga nkima tetujja kwewala mikira tukoonako. But I want to remind you guys, tituina ferol, titugenda kubanga bano. Fete tuwajia kubeira muopositioni, fete tuwajia kwenu nula. Kati tetugenda kuda wano kwete, deleza mumbino kubeira comfort, kutandika kunonya comfort, mumbere ino jetulimuji wagalo tusiko tutekamu. Mugeze kukulaba angate mujinonyi za mu comfort. Bagala nyo balaga. Gundi. Kakati mutande mutia gundi. Mutande mutia. Believe me or not. By the end of it all. Tuina kubanga tuenunude. Tuina kubanga tuenunude. Zenda bagama mubi. Ntubi ebimenya Uganda. Kwa tuma loko enu. Nabigenda kwa tebiliwa. Parlamenti nene. Tuma detu kawa yaba. Ntubi ina muavili mmosamvu. Kati baba nubagenda kunu kiliza lukaga. Ngoroza tetu sobro jako modetinga. Ekitegeeza tugenda kutambula bwe tumala okwenunula mu rehabilitation tugenda kukyusa ebyo tebijja kubaawo. Believe me or not, bwe kinaaba kiremye okuteekawo revolution tegenda kugwa mpaka nga kiwedde. Eyo ye choice embi era n'omuntu yenna embracing a revolution yenu oyina embracing ng'omanyi kyebayita revolution n'egye kigenda okugwera. Kati abaji ingize chinyumu kano kekasera motegire. Ea jadopti ngolwe chinyumu kekasera otegire chechitegeza okubera mo revolutioni. Bulichibie chiva dewo. Te waliwo chetugenda kumente ininga. Tetugenda kumente ininga gundi nene yo. Parlamenti nene. So we simba wo yomba kola vyokola gwenyiza abantu. Na ingo chimanyi. Ncho inzo kubanyiriza kuchintu choyagala na techigenda kubera wo. Ojja kubanyiriza ko kintu ng'okyagala naye nga tekigenda kubeerawo. Ekyo ky'oba omanya. Revolution tegenda kuyimirira mpaka nga bye yeetaaga ebyokwenunulako biweddeyo. Bwe mba mwagala okakasa, mutunulire walala revolution we ziwangudde. Mulowooza lwaki basigadde bakyakaaya na mpaka essaawa zino. Nga be beegatta nabo batuuse ku ssaawa esembayo bagamba nti katufunye amaanyi ate biri tubiire abiri. People do not settle like that. Especially when they go in for a revolution. Na bagamba revolution eba n'obulamu ng'omuntu etuuka ekiseera nga yeba controlinga. That is why omuntu oyo revolution gwerimu omwoyo mwetudde bwe baguggyawo ne baguggya mu birimu ebadde etambulira. That is when wepala netandika okutemba buli muntu. Kyovola banga nsanyu neewunya nnyo omuntu eyesiba ku mutubulire plan B, mutubulire plan B. Bano mamami Museveni lwaki baboza plan B by the likes of Besigye ne FDC bani. Bagala okunonya mwina nteekateeka ki so that bagisuffocating nga bukyali. Bajesoke bagisuffocating nga bukyali. But I want to assure them. If we are to unleash that plan B. Because there is nothing else. Nti twogerera mu nsindala na mwe mwogerera mu nsindala. Che musubira okuba nti kye tugenda okuzzaako. Exactly kye tugenda okuzzaako. But I want to assure you, tewaliwo order nti tuyina gundi yagenda okubeera omukulembeze waki, no gundi ye mukulembeze waki, gundi ye mukulembeze waki. But it is that revolutionary heart egenda okubanga etemba buli munna Uganda anaba yeetaaga enkyukakyuka. These people are going to see it. And believe me, olw'okubanga revolution yebeerako omukono gwa Katonda. Mwami Museveni gwe nga Mwami Museveni yeekusindiikiriza n'okukola by'otomanyi nti obikola mu bukyamu. Olowooza nti onyigiriza bantu, olowooza nti onoonya kubafunza bagonza otuuka okugyayo ssente ozibawa nga bakuweegayirira. But believe me, ojja tuuka ekiseera ng'ate abantu tebajja kulinda gwe kugamba nti kambawe. Allah abazibula amaaso bategeere nti sente zaabwe ziri wali. It is just a matter of them coming for it. Period. Ojja kwetegereza nti eddoboozi ly'abantu bwe lyogera oba toyina ddoboozi lyo eriwulirirwa. Kino Bannayuganda bakyalina kifu ku maaso
Ndikati wagade sende kizima wagade mobile money na chinachi. Ubongo buli yao bagaba. Banange mobile money. Kati walese mikono milioni tano wabantu batiendi. Aja kutuba kalulu. Believe me. Nebota andi genze mubudo wubo na wuna. Na kuri yako sende ndika tukunganye sende. Leta sende. Tusoboroku jakubantu nini namba. Nebota andi wadeyo sende zo. Singo wadengo lingo muntu wabara. Gwe obubi bwaka lulu mwami Museveni wabwefu nilada ngabasemateka ya bukuwade olunaku lwebake na kumachane bakuwa obuyinzo obusala uo ngagoro ndaba chairman ngagoro ndaka chiko kerektu commission ngagwa kero ndela abubawe abaka mate ya manya na kukumanga it did not apply kumanga singa kwa yali application nga tugenze kola interview ni tunonyama gezi I don't think biabaka mayandi wangu de. He can't. He's not smart to that extent. But he's there because one, he's biabakama, ngeri nyarebwe ryogera. Two, he can accept to be used as a fool, irrespective of his academic qualification. Kati, abo, obadova ina at your disposal. Nzebwe mbanga nina abo. Nebwe ntula bwe nti ninsirika teka tibi abaka magwe nalondo obulonzi gwe najeri ne muganku waddo mulimu ogwa inzo okulangirira omuntu omulala tasobola. He simply can't. So going into that hustle mono nyampa pula ono nyamikono milioni tano is a wastage of time. You only needed him omutwalo gumu mwe nkumi bili ogwa abantu period. Eje mitwale etane jikuwangulira, I don't think jigenda kubayo. And it only need gwe kutampalinga na moyo guli. Muntu yali tuddemu revolution. Era na gama ndi, omoyo gwa revolution mwe gutula. Ebisende bisinga bantu abanyomebwa. Temumumanya na mumanya. That is why this random killing jogendo okola. Egenda kula andinga kuogwo moyo be. Pa! So that abantu ababaddemu obunafu bano banna Uganda gujja kuva mu gulinga omazo gotta gutandika okutemba bano mu revolution abantu babiranga balalu ebikolwa byonna ebikolebwa biba byakiralu omanye kibaawo revolution yebetembye buli muntu emitwe gyabwe giba tegifunctioninga bulungi batunuulira ekintu ekyo and their main focus is the goal liberty period tebada mu kutunuulira ekintu kirala. Chovola ba, yonayona jola bia revolutions, zigeze ngo kugwa, kwa ngate mga mbaba nanga bantu bajia kwa msa joli, ate katibala babo na abono kusinga. Revolution ibuwe chobwe vera. Binebio kudawano kari chiretinga, ante ate ya bada sende za fezi bade kusende weziti. Evibio na bantu babate babi manyi. People go out, neva teko mulilo kubanka, neva tajamu sende zirimu, na inga ateba agala sende. Neva tajamu, neva jikuma kwa mulilo. Kati, if you're thinking of looking for people that are going to organize, you're wasting time. Ate revi ndiyo ndo gendo bikula. Nsomi muzikula temumanyi. Okuta abantu mwana wana tikatika amba kwate mbagali echitalia. These are people, disgruntled people, ababa scattered, obakuto bayambi obakunganyiza mchifo chimu. It is just a sparkle. Egendo kubali etida. Do you think? Ba ngaba tege dava basime ngaba tege denti muba sibye ku katebe ka plastic okimanyi ndi otewali wa majiga sobola kuba kwatako. It is just a simple thing chibabulamu and that one is time. The answer is only on time. Era katikiki ogana akona be papa believe me aho banagana ngichifu chibasimuka ko nga batandika nokula banti bulijjo zino pressure apo ziba kubisa za masanyalazi ewe nayo nabi bavako mulundi kubinaga Brijon saji atujiga waza wano natera nyo kulaba comedy edda nalinga munyumirwa nyumirwa naye wali wabana ka comedy kebazanya oye gamanti wat polia ganti wetunazukira tugenda kuba tutambula tuli bwerere na ganti omuyaya jako jagambe kabaya mwana ono chali mwana bulijjatu ezira naye bulijjonga ina ka juguli ya vako bweba tiyo abantu ekifuba kimalo okuba simuka ko bepa nga katonda bwatu gaagenda kujja okateni kusawe esemba yo
Oja kweka nganga abantu bakula bagambe uno chali bulijja atufira bufezi. Bana yuganda banebelera mu. Changu nyonyonyonyonyo. Kati sawa ya lero bachayono nero budde ku bintu bitabagasa. You find someone alikugundi na jago ni nalyo kaye simba ogundi nalyo kaye simba. You find a person atalondera kawembe akayanira sebagala okudda ku kintu kye kawembe. Sebagala tugenda kukula kwa mutima tolondera yo. If we are to count votes gwatalondera yo boyo nona budde bwo. Okujja ko bo boyina bo sobolo okufuna no influencing nga balonzi bayo. Do that. But abusing sebagala is a wastage of your data. Let us do things ebigendo tugasa. Two, nabagambye nti abantu bano banji banoonya nnyo okulaba nga babajja ku mulamwa kubanga ekigendererwa kyabwe si kya kulaba nti Uganda twenunula wabula kulaba nti bo basigazaawo obukulembeze bwa Mwami Museveni nabo okusigala nga bafuna. Mwami Museveni believe me ku ezo data ze mulaba bazannya ne bwe mubate mumuwadde mu Parliament. Bwe mwesiri wazane muva ku revolution yegendo bajja ku Mwami Museveni abawa zembasi omukyala gwe bayita Nabagesera. Museveni yamukoze sokwanda mining obwa kabaka bwa Buganda. Naye olw'okuba abantu bali bamunyigidde kye yakola yasoka namukasuka mu embassies. Nga mission is embassy. No one in Japan bamuleta huko. Kati bwazo okola nti Abaganda kigeze kibavaako. Bamukomyawo I think jali Uganda kati. Naye nga waliwe bategeera nti yalaba nti amazoba zanyira data azoganyiza amukko. Ne wakubadde tekyagguka. Azoganyiza amukko. Yamujao na mugabe walala. This is exactly what these people are doing. Bamo gamba buono chikola. Nechansi yukulu uza keso buro ukulabika. Bwechikule merela. Tugenda kuwabia kububa doria. That is what you're seeing right now. Na efe tugamba chimu. Abali ya nava talia. Fena tugenda bazingira wamu wetu titwagala kwenu nula. Iyo jimbamo teke sila tuagala kwenu nula. Chechoka. And you don't need much. You only need to realize that Uganda esobola kununulwa gwewe nyini nyini. So si muntu mulala. Ejo je muvangula anga te sawa za lero mulabe mivuyo je mulaba munupu. Olia gamba banange. Ate kati abantu nakana kantu njagala mukakwati. Abantu bayiga akakodyo. Nze si wakanya chagulanyi, iranze chagulanyi ya presidenti wangi. Na yebi, no nupu vyesa zeo sivikiriza. Tepa kulimba anga. Gweto inza gama nti towakanya jafa. Nga na yate chengambi ochi wakanyiza. Umuntu, akuagala takuwa butua. Chumano no muagala nyo na yika muo butua afi. My dear. Tiba kulimba. Buligola ba. Mudeye wa kakagamu katimutani kukajukira. Bulie chitambula ngemba. Tiba mbata. Bulia imi lao na wakanya chakula nyicha gamba. Anti katimua gala kuchitua. Umanyiba ya gala nyoku. Kunafuya revolution yendo. Bajizingi da kuchintu. Chumba gala jizingi da kuchagula nyi. Katinange kuemba zimbi lile chintu echo. Olibu akugama nganti. Chagula nyi mwagala nyi. Era si mwakanya nae presidenti wange. Na ye chagambi nchi wakanya mwanyenti. Tamwagala. Era tayagali dadala chagula nyi. Tamwagala nga kuwa duruna kunurumwe ya muno nyako masanyalaze. Abalala baba tutega butezi kujia kunonya weba tandika kuna fuiza revolution. Chechoka. Na enze mbajukiza. Esaa weno. Muluwane nyo. Muandike mufuni notebook. Muandike. Muandike biwundu ebipya byetwafunye. So that mumieze jidda kubo tumaru kufuna ka breakthrough, ka spirit, tuiwa kubiundu ebipya fast. Nga tetuna genda kubikade vya maladda kutana. Ebiundu ebipya, buli atosobi yake sawe na ino kuchimanya. Nti aba akoze chiundu ebipya. And immediately, abobe tusoko kuiwa ku spirit. Bwe tunaba tugenda mu programu yaffe endala eyongereza kwe ze twatandise okulaba eza ba revolutionaries
Betuze tulaba. Tujja kulaba. Akakiiko kemba gamba bulijjo n'omugaso gwako. Nze kentera okuyita aka justice and reconciliation. Koka tunuulira ekintu kimu bwenkanya. Ate teriyo bwenkanya bwakukkiriza bukkiriza nti namusonyiye. Aha, obwenkanya buba tebunnajja. Omuntu ateekeddwa okumanya nze kyovala nina nze nkuze mmanyi tebankola kintu nga togenderedde. Ebirala byonna obinkola naye togezanga n'okola ekintu n'ongamba nti sole sigenderedde. Nsigala neebuuza mutima gwange nti olwaba agenderera yandi nkoze ki? Olaba tagenderedde nkoze bw'ati. Naye bw'aba agenderera njagala nnyo ne mmanya ng'ogenderedde kubanga nze ebiseera ebisinga bwe mba ndi waakuzza nze ndi vengeous. Bwe mba ndi waakuzza muliro nkomyawo ekisinga ku kyompadde. Nze simanyi bino bya ampadde aspirini muwa aspirini. Bwompa aspirini nkuwa aspolo. Sisobola. Naye nabano bayina okumanya nti akaseera ako kagenda kutuuka wo. Bannayuganda tugenda kutunula mu bintu bino. Tugambe nti otyo muganda wange weebale. Ekintu gundi gwe wakikola nti bingi nnyo nze buli gwe ndaba akinagguka. N'oli ne bw'ayogera bwogezi statement ezo ezekisiruze bwogera. I look at them ne ngamba gwe ekikutta obudde kigenda kubuta. Era nze mbagamba nnyo nti abantu abanaawona kakiiko ako nga katuuseewo kubanga ekitone nnyo nga bwe muba nga mwanguye okwetereeza gitera kuba myezi mukaaga. Revolution nga kyejje ggwe gitera kuba myezi mukaaga. Nabano banoonyegeri gye bafittinga mu ofiisi, banoonyegeri gye banassaawo amateeka, abantu bagagoberedde batya tukonse tutyo. Awo mwaka akaseera amaanyi gabeera g'abantu. That is real people power. Where people exercise their authority. Awo. Chani ya tuwa letaka liye jini ntiguni ntisoko liye. Baso kwa neva kuteka unori yake liwela. Anti wali oli agala. Ani ya liyako la chino ntiguni ntie. Guni watema kwa mwana wa mnomu kono katukuteme kona ugo tusoke tulabe uulida. That is a time where people will cry for their children. Mama mwana wangu natumu juki zanti neva nakaseda kali. Nono gwe batema yali n'abaana. Nono gwe batema yali kabazadde na iwe bali balajana. Tutuva kati kumbera ya kugende usa abantu. Neva kutiro omwana n'omala eddakiika bbiri olw'okubanga bakutuusizzaako obusente obw'ekisiro. N'otandika okuvunaana abantu abalala abataayina musango. Era mu abazadde abafiirwa abaana bammwe nga lijiimu eno ebasse ne mumala ne mutandika okwesiriwaza. Ne mutandika okwesiriwaza olw'okuba obwavu. Mwe musaana na mizimu gy'abaana bammwe bennyini beenonera. Kubanga babatunuulira ne balaba nga temulina makulu. Omusajja abajoozi n'atuuka okubattira abaana nga babawa. Balinga luli baba wa milioni bili ne kilo chikumi ezakawunga ne kilo chikumi ezebijanjaalo. Bebayambye nnyo olwo babongereddeko bonasi ne babagulira ne kesi. Naye nga be babatidde omwana ne musiriwala ne mwebaza. Emabega abadde abawanga miliyoni abiri nga kusaasira yajja atembeeta nazo. Omwana wo bamusse ne bakuwa miliyoni abiri twalaba taata wa Kirumi nga yeewebuula. Tulingira bana abayasinika muba mubamanyidde mubajooga. Paka okutta lwe kwabayitiriddeko ne mulanga temukyasobola ate era kuzibawa. Ngira tugenda tandi kuzibagobya. Naye nammwe abazadde muli bazadde babakomoledi baffe bwe munaatandika okwewussa. Mujjukire nti kana kaseera ke tulimu buli atukolako ekisobyo okola otuteekako kiwundu kipya. Mwegendereze. Kubanga tugenda kwenunula ekyo kyote kikyalimu kubuusabuusa. Tugenda kwenunula. Kino ekiseera kyaffe kya kwenunula. Mwenna abali eyo gye muli muyina kukyekkiririzaamu. Emissioni weggwera Museveni talina kubeera nti ali mu equation. Ayina okumanya nti talina kuba mu equation. Ekyo bwe kirina okuba
ate fenna tulina kubanga tuchiina. Chovola banze entertaining ambozi nti kale kakati omulundi gono tujagezaako omulundi okujja teri revolution tegaba mirundi ebiri teba na tegaba chances ejjo mulundi ogu it is only once. That is why bili byali byokugezesaako byombadde nga mugezesezaako mu FDC byagwawo fe twagamba tuze kwenunula. We are on a mission. N'olwekyo gwali eyo gy'oli dekera okudda mu kudira obwongo bwo n'obusinkinga nnyonnyo kati mu bino bye mulaba bannabyabufuzi balimu. Kati njagala kino nakyo mu kitwale bwe muti. Mumanye nti kati wano we tutuuse. Bano we mwawuddemu. Bano bankutte kadi ya NUP simanya nze mbadde ngenda kwesimbawo na kiba na abawoza nnemeddeko nze ngenda kwesimbawo wadde tebampadde kadi. Abo mubasiimuleko kabenga akasengejja kali presentinga ffe mu bintu by'ebyobufuzi ffe twagala kwenunula ebyobufuzi tetubimanyi era nabo balina okuba smart nga badiringa n'ekintu kino kubanga bw'onoolaga nti oli disgruntled nnyo n'omala osirituka n'ova emboozi zo migambo byo by'oyogera n'osirituka n'ogwa gye tutakusuubira kugwa tugenda kukulekerayo nga tukujjukiza nti ekitambula ng'embaata ebambaata. Come with your words. Nga mwala bie kasiba ntinti nzenzi. Ze kuba nupu. Negueta deyo. Oyo nae ya mazo kwe dikiri ya linga kuba labi bafi. Kuma angelata na kasiba ntinti pia nyone kunupu. Nupu we musingo upo kademo revolution by the way. Eno revolution. Abantu bewo zanga simanya. Tuwa vale kwenu natukuba demo. Kawefume wa revolution tumba demo banga deni. Muba demo saidi ya bachiguma za ya badikula. People will fear to tell you this. Na emwe nava singa obunji muba deba dikula. Eroyo dikula wa mwegwe tuwazude ni tugamba. Kovendi tumukoye. Kati tugende mubia dala. Era kati tuwaze mubia dala. Gwe sala uo. Ugamenti chino. Chovola bantu lukwa tuchimanyi nti muli mubadde mubadikula. Mutandise okujjayo obuzina bwammwe. Buli omu atulumba nga bwayagala naye mwene bwe munaatulumba. Mwabasinga twaba consideringa dayo. By the way, ne mu politics you're dead lwakuba temukimanyi. It is only that people are not active. But whoever went natandika okubeera wansi w'ebigere bya besigye yabatadda a comrade said neewunya nnyo okulaba nga Lukwago agenze n'ajoyininga FDC ate nze nandyewunyiza bw'atandijoyininze kubanga yandibadde yeri azaamaanyiza ateekeddwa okunyikira mu mivuyo gyabwe gyonna bano babaddewo nga badiikula ba byabufuzi ebbanga lyonna lyonna bazanya katemba bantu kulaba mawulire. So that nincha mubasamu wesige mukomeo. Nincha mubazemu wesige mukomeo. Msaji atuga manu lukuwa kakole denya gundi. Nze badde mchibuga Kampala mwinkulide. Ebisawe vya tupade nga tusambila kwa mpira. Echila leche wande gyabali bankupide wone sasi. Na hibi anate papito nze kukwa seba gara. Bigenze kuluwa Lukwago. Bisingo hunji. Lukwago tajja kubali imanti no ebikolebwa yali tabitegera jja kwekwa sante anti bamu Jacob yinza kakati executive director ya Lukwago yali omu kubasa ininge teka li executive director okujanga tanafuka na road mayor yali MP wa Kampala Central era yateeka omukono kuteeka eryo nga lijjanga mu namateeka yakimanyirawo nti n'ekintu kyagendamu. Wabula yali ategedde nti yo scream jayinza okutandika okuzanyiramu emivuyo gye ne mumukwatirwako ekisa. Aba bantu bonna bonna mubalabirawo naye tekuliiko muntu mulamu ku bonna. Tekuli muntu mulamu. Era singa tebyabadde bya bufuzi twandibadde abasinga ne tetubanoonya ne muza alliance. Mumutunulira abasajja. Kuno kuliko abasajja be mutambuza message zaabwe.
Nanabe naye balabe bamwe lwakuba mwe temukimanyi. Simply because anonya akagambo kamuka anakugamba akakusanyusa n'olowooza nti alina mmwe. Mwe buli obusajja sajja okwo. Na bonna byabufuzi obwo bwe mulaba obwa naddala obwo bwawansi obutatuuseeko ku mitendera gya waggulu. Obwo buli awo bubeerawo ku kutembeeta bano aba waggulu. Naye gundi temulina musimbawo, temulina muteekako gundi, just kubatembeeta so that bw'aba agenze ko kajja kugenda kazungirayo, omanyi nange ffe twayiwawo omubiri, omanyi ffe abagundi, ffe abasolida, ffe abaaniani twayiwawo omubiri, kakati omwana wo baddira n'abaana baabwe bulinganga bakazi ba mu nju ba waka. Abaana ababe bazadde ajja abazunzizeewo nti omanyi omwana wo sukulufizi bamugobye tumuzaala babiri. Obwo bwe buyiwawo omubiri abo businga okuba buzaabuza essaawa ya leero, obusinga obungi kati bwagala genda mu njagala genda ku chairman kisimanya wakiki njagala genda ku bwaki. Please mwebereremu ate mwe baganda bange bali mu diaspora njagala bagambe ekintu kimu ndi guno guno okulwana okwenunula kwaffe. Bali baganda baffe gye bali naye embeera gye balimu embi oluusi ebaleetera okuseerera. If it wasn't the case, mwe mulowooza lwaki Museveni yandibadde asobola atya okufuna access ku nini namba zammwe? If it wasn't the case of poverty, ate nammwe ne mutuuka ekiseera nemugamba naye munange omanye embeera nti mbi, omuntu omusonyiwa kati omusonyiwa, look at where they are taking you. Ne ssente ze baamuwerako abamu baziwaweerako nini namba baziwerayo ku mutwalo gumu, abala baziwerayo ku buwunga obufu. Teyasobola wadde okkali yaako ewiiki naye ng'ekintu kyakoze kivuddemu okubonaabona. Kati mmwe nammwe bwe muba mwagala okweridiiminga nga bannayuganda, ke kaseera mutandika okutegeera ekintu kino. Zekyovula nina polisi ezizensanyukira nga Museveni azireesi nga mungira mange enyigiriza kati agaanya abajjeeko okuba nti tebasobola baweereza ssente. Please, ekyo nakyo nze nkisanyukira. Mwami Museveni, nsaba okyongeremu n'amaanyi. Let these people suffer so that they know what it takes. Naye mwe buli lwagira bw'ati n'abanyigiriza ne munoonyala ebiifu. Wano bwe yali abasibira mu nnyumba, yabakuŋŋaanyako mmwe ssente zammwe n'emmere gye mwamuwa n'agibba n'agigabiramu abeewaabwe, n'addira mmwe ssente ze muwaayo ne mubawa relifu. Abantu bano mu bujega bwabwe baddamu ne balowooza ku mwami Museveni. Singa si bwe kyali, mwandibadde temuwulira bantu bu audio buno bwe muwulira ng'omwana omuwala agamba mwana wa mannyinaze mpaago ninini namba yo ffe tunoonya balonda Museveni, gwe ate era tojja kubanga ofiiriddwa toliiwo. Such stupidity simply because anoonya mitwalo ebiri esatu. Look at those people who want to engage you ku social media. Mwe mulowooza bafuna ssente mmeka? Bwe bamuwaayo buddata najja kuzilaivu nga zino nawerezayo na comment yemu evuma, comment yemu nga taking a screenshot nga atwalayo olweggulo nga bamuwaayo emitwalo egi. Babawo emitwalo ebiri abo tiri abawa ssente zisukkaawo. Kalira ekyakola abasinga obungi agezaako nabeera ne fake accounts nga nyingi kuba data balina wa bwereere. Naye olw'okuba tebalina magezi ga reasoning tasobola kukola live bweti kujja ku discussinga nsonga n'abantu, kyakola bo basurvivingira ku screenshot ng'agikuba ekifaananyi nataddeyoko ne muzoganya namuvumye n'abagize bwenti ne. Bwe mumwengejinga nga mwawo ng'ataddeko kyataddeko ne mumwengejinga ne mumuddamu zaatwala najjayo kweno n'agamba nakoze. Ate era ne bw'aba akoze emirundi emeka bamuwa emitwalo egi olunaku? Bwe musanga bwalengera abalina emyenge gy'ebbeeyi ne yeekubisa nabo n'agamba mutulabye, mwali mubalabyeko wano, baaliwo bano bagundi ani aba basajja simanya. Mwe buli obusajja sajja okujiga naye nga babikolera ki butamanya? Kati nze nsaba mwami Museveni ayongere obbanyigiriza babasibe mwe nga temukyasobola bawa ssente. Mwe munaagenda ogenda okujogattako ng'abali bamaze okutegeera. Nabagamba ne kapa ne bw'oba ng'ogikuba bw'oyitirira oginyigiriza esobola okwerwanako. Noolwekyo mbasaba banange tuzuukuke tuddeyo mu kulowooleza ku revolution yaffe ey'okwenunula bino eby'electropolitics.
mwamazo kulonda mwabagenda okubikola sibwe guli mwamazo kulonda konti bano beeronze boche baagala era bemugenda okulonda kati mwe muddeyo kumulamwa gwo kwenunula kubanga okwenunula kuli very funny mbabulira amazima tugenda kumala okulonda bana abantu baffe tuwadde abannuupu bonna twesisinga ningu kwenunula kutugamba ndi nabo bemusindiseeyo ate ebifo bye balimu temubyetaaga kati tusisinga n'obuzibu bw'okubajjayo mujjukire tuli ku bannaffe naye ffe abeenunula tetuba n'ekyo okwenunula kye kutusaba kye tukuwa singa bukya ku macyanga kutuwadde adhaani yetuyita ku kyakugamba nti ne be mwasindise ate nabo muba trashing birivumye ekyo kye tugenda okuzzaako mulina okuba prepared kati nawe yeesimbyewo bw'oba obadde olowooza nti waliyo chance ka nange ngende kankozese chance eno ngende nsobole nange okufuna wendiira ku ssente gakulimbye kubanga amaanyi go gagenda kuggweramu awo nga gamba tikati kasani mpangudde ngeze mu paalamenti but era paalamenti egenda kuba tennatuula nga tugwa waliwo akakiiko aka rehabilitation kagambe nti omanyi nti eggwanga lyeddaabulula ti mu byonku bizibu bye tulina nti ensako nnene nnyo ey'okugenda mba public servants tubakendeezezza tutya mujja kukoma ku kuserebureetinga kubeerako bawiina bammemba ba paalamenti naye nga mu paalamenti temugituddemu that is a revolution prepare yourselves everyone should prepare themselves kw'ekyo ekigenda okuddako mubeere beteefuteefu ekintu kino kye mubakwata nga muli nga temutegedde mumuuza tetwamanya n'ebigambo ebyo bannange tuluddewo nnyo anyway mission is 2021 abakasala mukasale please kuba kayinza okuba kawanvuyemu eddakiika essaawa emu eddakiika 36 that is too much naye nga bwe kiri biggwa byokya bye birungi akumata 10 na mpeera mwongere okujjukira nti mission is 2021 is a mission of liberty that settles for nothing other than a win and always remember ffe tuteekeddwa okwekolera ekintu kino especially baganda bange abawangaalira ebweru wa Uganda let us do what we have not been doing in the past tugende twebeereremu twebeererewo tusobole okwekolera ebintu bino byetuusaako For God and my country, people power, our power, national unity platform everywhere.